Kyokka mwe mufaayo ku ki abaana bammwe kye bakola bwe mubasindika ebweru bazannye? Kiri ku nsonga ki ekivaamu gy'oli? Oba bazannye teppo, oba bazannye weekweke nkukwekule, oba kwefuula kye batali, nedda, si nsonga, kubanga okimanyi bali bulungi ddala, obatadde mu butonde obwo bw'ogamba nti bwa mukwano era bulungi gye bali. Nga bwe kisuubirwa, akaseera konna ojja kusaba baleme kwerumya, era bwe bakikola ojja kubeerawo okubayamba, okubawonya, okubakkiriza okuwulira nga bali bulungi nate, babeere basanyufu nate, basobole okugenda okuzannya nate olunaku olulala, oba bazannye weekweke nkukwekule oba kwefuula, tebijja kubeera nsonga gy'oli olunaku oluddako yadde. Ojja bagamba nga bwe kisuubirwa mizannyo ki egy'ettabbu okuzannya, naye ate tosobola kulemesa baana kukola bintu bya ttabbu, si buli kiseera, si lubeerera, si mu buli kaseera okuva kati okutuusa okufa. Omuzadde omugezi oyo y'amanyi kino, naye omuzadde talekera kufaayo ku ki ekivaamu. Kino kye kirongo ekikontana, obutafaayo ku nkola, wabula okufaayo ennyo ku ki ekivaamu, ekyo ekyefaananyiriza kumpi okunnyonnyola ebibiri ebikontana ebya Katonda.